Nkwebaza kubanga okyekumidde ku Bukedde TV tukyali mu program Science Wobulamu tutunuulidde akawuka ka Mukenenya kubanga omwezi guno munyini mwe tujjukirira abo bannaffe abakoseddwa wamu n'abo abalina obulwadde bwa Mukenenya. Tukyalina Dr. Speciosa owandirira kazibwe muwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'obulamu n'obungi bw'abantu. Dokita agenda kuba atwongerayo tumanye ki ekigenda mu maaso naddala ku bulwadde bwa Mukenenya nga tubukwasaganyiriza wamu n'obulwadde bwa COVID-19. Kati n'obalana bano abakola sekisi nga bayita eyita ki empitambi, tetukyagamba homosexuals kubanga n'abasajja bangi babikola ku bakyala baabwe. Ffe tubiraba abasawo era nze nabirabanga nga nkyakola emulago ne mu kliniki yange. Ekintu ekirwadde kikyaliwo. Ndi ennungi n'obulwadde tebuvaayo mangu. Ekibuuzo kyange kiyimbadde nsembyeyo nakyekyo. Nkubuuza okunoonyereza kulaga waawe okutuuse ku kukwatibwa kw'abapya ompadde. Naye engeri gy'ogambye nti oli ambasada wa Champion. Naliko ambassador wa Secretary General, Special Envoy of the Secretary General of the United Nations for HIV AIDS mu Africa yonna yonna. Leka nkubuulire nga ntambudde Africa eno nga njogerera ekintu ekyo okulaba nti abasibe mu makomera nga tulaba batubuulira UNAIDS kati wini byanyima gye yagenda okukola eyo. Ffe twakola dda emirimu egyo. Natambulanga nnyo luli Geneva, Washington, buli awabeera akakiiko obwa siriimu obwo nga tubeera nabwo kati Uganda egenda kukola ki yandibadde ng'ebikolako. Simanyi we tunaabikola mu COVID yono. Naye ndowooza wini byanyima n'abakulu mu ministry n'aba AIDS Commission bajja bikolako kuba Uganda olukiiko lubeera lunene nnyo nga bulimu abantu aba buli kika abanoonyereza abatuwa ku ssente NGOs bangi tugezezzaako. Tudiridde eddagala ddyo likola kati we tutuuse tusuubira nti mu myaka nga gumu kitundu oba ebiri tujja kuba tufuna empiso nga bagikukuba omulundi gumu mu myaka mu myezi esatu. Akawuka kaleme kukola ki kuzaala kweyongera mu mubiri. Naye jjukira akawuka ako kakyuka buli ssaawa. Kyekyo kyennyini. Gw'oyinza okulowooza nti kasita ndi ku ddagala ndi bulungi kanneekolere nga bwe njagala ate n'ofunayo akalala. Kyekyo kyennyini. Watubuulira ku byendya. Kati ngenda kukusaba otubuulire omugaso lwaki mba nina okunywa amazzi. Omubiri ugwo gujjudde mazzi. Omubiri gwo mazzi ge gasingamu obungi. Era omubiri gwo okutambula gulina okufumba. Osobola okuteeka entamu ku kyoto nga temuli mazzi emmere nejja. Kaakati oli awo ogamba nti emmere ereeta amaanyi. Kaakati olidde omugaati oba olidde lumonde otaddeko envu endiirwa obeeranga afumba ekitoobero osobole okugyamu kiri ekinaakuyamba mu mubiri naye n'obifumba temuli mazzi. Olina kunywa mazzi. Kati bw'oba odduse nnyo obeera nga akumye omuliro mu ntamu.
Kwe gaweta agamanyi manji, kati eroli no kuongera amazzi mu ntamu ereme okusiriira. Nee, doctor. Kyovula bw'olina okunywa amazzi. Olina okunywa amazzi. Otuyanye olwobera ng'entamu ekuba omukka. Naye buli lw'ekuba omukka nga gakendedde. Naye gwe buli ssaawa oba ofumba. Ne bw'oba weebase ekiro omubiri gwo. Guba obeera ng'agize obutamu obutamu obutono guli eyo oba obeera naye ne bo emmere bw'eba eboobera era ebeeramu omuliro era ebeeramu amazzi eboobedde era bwesiri amazzi bwe gaggwamu era akawoowo okawulira kwe kw'okuggwamu amaanyi abantu bangi abatanywa mazzi gamala bagenda ne baga omutwe gunnuma olw'entamu esiriira kubanga buli kimu kikola ki kifumbibwa wano mu bwongo amazzi n'omuliro n'ekyofumba n'enfu endiirwa ku ntamu olaba nno Nnaalongo anti kati oli Nnaalongo omanyi abantu bagenda ne batawaana omuntu owa bulijjo ze ne mu kampeyini nga nnyinyonnyola abantu mu byalo nakulira mu kyalo ate abakazi tulina ssaayansi w'amaanyi nnyo teri kintu ky'ojja kumbuuza kye sisobola kugerageranya na kya mufumbiro omu ekisula ekisula ky'ossa mu mmere z'enva endiirwa buli kimu kitambule mangu kijje mangu naye kati olina kugenda mu famasi naye Katonda yatuwa ekisula kiri wali mu enkuba olugira ng'oggyayo oddira akapakuliko omulimu obutuli oteekako amazzi ng'ekisula kiri eri wansi ng'otonnyeza nze ngulina wano nnina ekisula kyange abantu omanyi batawaana n'ensi abantu omuntu yasooka wano mu Afirika teri ssaayansi yenna gwe batambula kati gwe tutamanyi amazzi mugategedde bannayuganda teri mmere gy'ofumba nga teriimu mazzi omubiri gwo guba gufumba buli kaseera kati oba olina okugwogera amazzi olina okugwongera amazzi munange netweyanziza kati naffe katukulekere wano olwaleero nange bannange mbeebaza okubeera nti mwakkiriza tukole omulimu guno naye ate twebaza n'abatuwuliriza abatulaba tubasaba bwe tuba bye twogedde mulimu kye mulaba nti kirungi era kikugasa okiteeke mu nkola ate naawe obuulireko omulala teri kipya kiriwo ekipya ekiriwo bantu kweyagaliza naye amagezi gyegali kyova olaba mu kiseera kino mulina kulonda mukulembeze alina omutwe ogulowooza kati akulaga ekkubo nti kino kisoboka mu kiseera kino gw'otandika okukola mu makaago mu kyalo kyo mu katale gy'okolera buli wamu mbaagaliza okulonda okulungi mulonde omuntu oyo gwe mumanyi nze gwe mpagira Museveni n'abayero ate naagamba ki nange bwe nfuna omukisa abavubuka tubalabye naye tulinayo abakadde abajja okutuyisa mu kiseera kino tetusobola kubeera nga tubadde mu COVID n'oddira omwana atabeerangako monita n'ogamba nti
gwemba nteeka ku Uganda. Uganda teri yokka. Kati ebikola mu nsi yonna bikendedde. Twetaaga mutwe ogusobola okudda emabega gumanye nti nno kati wano nkoze ntya, ntandikidde wa, nkyuseemu ntya. Kati eyo bbaasi yerimu abantu abanti nange mwindi mu bbaasi. Ndi wa bbaasi mpagira. muzeeyi. Kubanga abavubuka emirimu tagi kati bagenza mwambulera. Ambulera kati tolaba nti environment yakyuka. Kibuyaga tomulaba bwazunze ensi. Kambulera ako oyinza okukabeeramu empewo eno ekuntanga ki? Grace obadde ki? Kye twava tuva ku ambulera ne tudda mu bbaasi. Eno kibuyaga yeyo ne COVID kibuyaga. Ng'oli awo mu kambulera ko nti COVID ate wajja okusinga ajja kuleeta COVID yenna akukubeere. Mukama nvuuli. Naye mu bbaasi at least nzigalawo kamadirisa. Amagezi tugalina. Tugenze tusolooza, tusoma. Abantu bangi gye tuli mu byalo kubanga buli kimu okikwatako mpola. Si eyo steady progress gye tugamba bugubugu si muliro. Nkwebaza gwatambudde naffe gye twatandikidde era saawa eno mbadde nkusaba nkusiibulire wano. Nkwagaliza ekiro ekirungi nti ate tunasinkana olulala wano mu programu Science Wobulamu.